oluvannyuma lw'embeera y'okutabukira mu kaduukulu k'e Naggalama gy'abadde akuumibwa. Omubaka wa munisipaali y'e Mukono Betty Nambooze yaleetebwa mu ddwaliro ly'e Kiruddu okwongera okujjanjabibwa. Ono tumusanze abasawo bamujja mu sikaani okwongera okwekebejjebwa. Nambooze atutegeezezza ng'emisumaali gye baamuteeka mu mugongo olw'obuvune bwe yafuna mu katuubagiro akaaliwo nga Paalamenti eyisa etteeka eryaggyawo emyaka gy'omukulembeze bwe gyaseseetuka luno jjuuzi ambyulensi ya poliisi bwe yabadde emujja e Naggalama okumuleeta e Kiruddu. Kuno kugatta embeera y'obulamu bwe endala etabadde ennungi. Nabadde mulwadde olwedi. Embeera y'akaduukulu neeyongera okundwaza. Nekye bankoze eky'okuteeka mu ambyulensi ate ne bagitomera. Ate kyanteekedde ddala obulamu bwange mu matiga. Ono akukulumidde poliisi okumulemesa okugenda e Buyindi okwongera okujjanjabibwa. Songa wano ebyuma ebirina okumukolako ebimu tebiriiwo. Wano mu Uganda tewaliwo kyuma kikebera omuntu alina byuma mu mugongo kye bayita MRI. Tewaliwo MRI etali magnetic. Kati bwe bantwala mu MRI za Uganda zijja kunzita kuba nnina ebyuma. Magineti ejja kunkwatiramu. Wabula yakulira eddwaliro ly'e Mulago erizingiramu n'erya Kiruddu. Nambooze jjajjanjabirwa Dr. Byarugaba Baterana atutegeezezza nga Nambooze bwe yamutaddeko abasawo abakugu ddala kale waleme kubaawo kweraliikirira kwonna. Sinobwova ebweru era bakomyawo nti ddayo abasawo b'omu Supreme Court ab'e National Referral Hospital bajja kubeera nga bwe bakulabirira buli bw'ogendayo nga outpatient. So n'olwekyo honorable tetusuubira nti ali mu danger y'amaanyi no. Munnamateeka wa Nambooze era Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago ategeezezza nga bwe bagenda okwekubira enduulu mu kooti olw'omuntu waabwe okukwatibwa essaawa ezisukka mwana mu 8. Twagala kooti nazo ziyingire mu nsonga zino kubanga Chief Magistrate's Court nazo ziweebwa obuyinza okulagira poliisi okuta omuntu yenna asibiddwa mu bukyamu oba abaagwe batulugunya. So ne kooti nazo tugenda kukola enteekateeka ezizitegeeza. Ono era ategeezezza nga bwe bagenda okuloopa ensonga zino eri akakiiko akalwanira eddembe ly'obuntu. Nti bamenye ssemateeka kumusiba ssaawa ezisukka mwana mu 8 n'okumusibira mu ddwaliro n'okubanga ali ku poliisi bondi ate ne bamwongera omusiba. So ekyo twagala okulaba nga chairman wa Human Rights Commission Mwami Kaggwa Medi ne banne bayingira mu nsonga eno. N'okutuusa kati tekinnategeerekeka ddi Nambooze lw'anajjibwa mu ddwaliro lino okumutwala mu kooti oba okudda ewuwe. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.